Kooti ya maggye mu barracks ya Makenke mu district ya Mbarara egobera nsikoforo Wilberforce Kato mu maggye ga UPDF ne private Emmy alinitwe era nebateekako ekibonerezo kya kusibwa emyaka 7 bwe basingiddwa omusango gw'okutoloka mu maggye ne bamenyawo endagaano gye bakola nga bagayingira wamu n'okwetaba mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. We are also concerned with the rate of desertion in the defense forces. Tunajua mtindo ya kimbia jeshini katika UPDF. Which need to be curbed. Yenye nafaa kumalizika kabisa. Considering your mitigation, kutokana na kujitetea yako, this court sentences you to dismissal from the defense forces with disgrace. Kato akiriza omusango gumuvunaanibwa naye n'asaba gavumenti emuddiremu wakiri emuweeyo akasiimo ng'abamaggye abalala bwe bakola kubanga abadde aweereza n'obwenkanya okumala ebbanga lya myaka 12 era nga n'okutoloka yamala kulwala nga takyasobola kutuukiriza mirimu gye. Oluvannyuma lwa kkooti okumusingisa omusango alagiddwa obutaddamu na kwesembereza kumpi n'enkambi z'amaggye. Ssentebe wa kkooti eno Kano Geoffrey Mujuni ategeezezza bw'ati ku nsonga eno. In the course of deserting the army, he committed some other offenses in his area when he was arrested fighting in a bar. To give a chance to the authorities at the time to get him. Kano Geoffrey Mujuni era alabudde buli munnamaggye yatoloka okudda mu mirembe kubanga anaakwatibwa wa kubitebya. Mia 7 years in prison is misery for that time. It is equally as well dismissed from the army.